Banyinaze be baganda banga bensecho buli musajja amanyinaze. Banyinaze ekintu kye muyina okuyiga si buli mazzi agava mu kyala nti ga kikyala mayonjo. Asobola okubanga discharge muvamu aina candida aina kabooto endwadde zonna ennaku zino waliwo kye bayita HPV akakauka akaleta cervical cancer. Omukazi bwalwala cancer n'atandika okufuna discharge. Omukazi ayinza obutagamba nti discharge enalwadde candida kati gozoba muka emimwajo gifudde ebitundu by'ekyama gikkiridde. Owuuta owuuta kabootongo oli candida owuusa obuuka bonna bonna bwe bayita bu HPV ovuddeyo tukabira olwadde mouth cancer throat cancer emimwajo gyafuuka bitundu byakyama. Please stop. Abaami simanyi yabagamba nti oluve mmange yakamoluka gyeyo kaleete ku mumwaga kati ne mugabana kati nno takomye okwo avudde eri anti su avudde eri omanyi nno ekyo nnaakuyambye avudde eri manti mukwano gwa Pavin akutte yalwa mwana. But now get popo, beautiful. Nga, ukiswa na kumulikumatama. Ava mumutu wa ina kabotongo wansi.